Ndokunoyo mukazi twali tweba kakukutia. Eh? Naye nkoze ebintu byonna byonna yabigabire washwa. Musa Muwanga yatuukirizza olugero olwerwanira ku bukoye kuuka ejjembe oluvannyuma lw'okugenda ku bukoye kuno naye omukyala we ategerekeseeko erya Nakatudde kyokka n'amusanga mu kazigo n'omusajja n'ekiddiridde kutandika kuyombirayo ssaako n'okulwana n'omusajja ono nga tatidde na mukadde amuzaalira mukyala naye asangiddwa mu kazigo. Bo be bankubye nazaala wange ne muwala wange. Ne muwala we bebankubye ne kali akasajja ne bakuluma ne bannuma n'olugalo olulaba. Kigambibwa nti Muwanga aludde ng'anoonya Nakatudde gw'alinamu abaana basatu okutuusa ow'olugambo lwe lwamutemezzaako nti amulaye mu kazigo ku mabanda ng'ali n'omusajja. Data zonna n'ono mukuva e Kampala byonna nabitegedde n'oyo ebisumuluzo bwe yabisudde byonna nga mbimanyi ne we watuukidde byonna nga mbimanyi. Bampisaamu dda amaaso ne ntwala emisango basenga ne bampuluga. Naye kale ne buli badde. Naye kirungi mukadde mugata mumanyi teyalina na gye yali amusasudde gw'atemerako abaki abantu. Ajja kuva ne kweyo gredi okuleka ng'agenze ewaabwe nayo sente. Naye watali ekyo waswa talina sente z'agenda kuliikiriza. Poliisi esobeddwa ensonga n'ezikwasa ssente w'ekyalo Godfrey Kibuuka agambibwa okuba nti ababiri bano baagendako ewuwe. Kati ne mbayita bajje tutuwe tuyite mu nsonga ezo. Ng'awaabidde n'omukyala okumutwalira ebintu bye. Mu kafuba akabaddemu ne nnyina wa Nakatudde, Muwanga alaajanye waakiri afune omugabo gwe ku bintu Nakatudde byanoba nabyo era ne basalawo bagende ku mabanda bagabane ebintu bino. Yalinako emitwalo 10 akaduuka kabadde mu mitwalo 7 ona yakasibwa olwo simanyi bintu wagye babisa. Tusanga essowaani nga ziri 10 twala 5 nono 5 omwana w'oyo namutaddeyo wasanga. Kateni yange njagala Nakatudde ligabaniddwa mubaddemu ebitanda omufaliso ebintu bya mudduka n'ebirala era olufulumiza soda Muwanga n'atandika okwemiisa. Muwanga alangiddwa mukadde amuzaalira omukyalo obuyaayi tera yalemeseza muwala we eddya olwo mukadde n'amulangira obubbi nti era amubyeko essimu ye n'emitwalo gy'ebiri saamubba era oyo yamumpa ne sukaali namumuwa. Oye yennyini yo yamumpa ne sukaali namumuwa wabula buli kaseera yeefuula kubanga gw'omulimu gwe yakafiirwa abasajja aba. Oli nazaala wange gy'agenda ng'amutulugunya ng'amutta ng'agenda ng'anoba ewalala nga n'omulala amutta ng'anoba ewalala. Simu omuko n'abijjawo ne sente n'abitwala era oluvannyuma agambye mbu simu agenda gikubaakuba ajaase. Bampe ebbaluwa eraga nti twawukanye era talina kunkusako kano. Maama asabye poliisi ekwate Muwanga kubanga yawasa muwala we nga tanneetuuka era nga n'emisango gikyali ku poliisi. Yansiza mukyamu nnyo ng'omwana wange yava mubbe mu ssomero n'amutwala ne musiba mu kkomera n'atoloka. Mbadde nsaba muzeeyo mu kkomera addeyo mu kkomera abonerere. Luka Kajiri yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Kambitwale kuba naye akaddiye nange kantwale bikaddi. Nate omukaddiyiza. Ate nze mukaddiyiza naye yankaddiye ffenna twali bato.